yagenda okugukola oba bwe kityo bwe kiri Setaani akola mulimu kikati. Olwaliro Setaani alina omulimu ogw'okubuzaabuza abantu ng'abalaga nti tewali mutawaana n'okubalaga nti tebalimwa kugenda mu ggulu ne bwe bateenenya. Ababuzaabuza nga teyagala beerowoozeeko, ayagala bafuna okubuzaabuzibwa bwe kityo ekiseera eky'ekisa kiryoke kiggweeko nga tebeetegese. Katonda ng'akola omulimu ogw'okulumiriza abantu ekibi, Setaani ye akola omulimu ogw'okwawukanako n'ogwo ogw'okulemesa abantu okukkiriza n'okussaawo ensonga, kubanga amanyi nti mu maaso eyo yagenda okukola omulimu guno. Setaani aliyimirira mu maaso g'abantu abaloope, ababikkulira ebibi byabwe, abibalumirize era gubasinge, kubanga omuntu aliwoza n'omutima gwe era akkirize nti ddala kituufu. Kubanga byonna bye tukola omulabe aba akola atya? Aba abiraba. Era ebigambo byonna bye twogera abiwulira n'abitereka mu mutima gwe, naye n'atubuzaabuza nti tuleme kufaayo tujje tubijjukire ng'ekiseera kiweddewo. Abooluganda, kino kye njagala obbagamba era kintu kikulu era musseeyo omwoyo. Katonda yalumiriza abantu ebibi byabwe kati nga bwe byawandiikibwa mu Yokaana 18:8 wagamba nti ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi n'olw'obutuukirivu n'olw'omusango. Era mu kitabo kya Nabbi Yeremiya essuula eyokusatu olunya olw'13 wagamba nti kyokka kkiriza obutali butuukirivu bwo. Kubanga Bayibuli egamba nti abikka ku kusobya kwe taliraba mukisa, naye buli akwatula n'akuleka alikola atya? Alifuna okusaasirwa. Olwaliro Katonda alumiriza abantu ebibi byabwe era omwoyo wa Katonda gwe mulimu gwe omukulu. Naye ekirowoozo ekyo bwe kigira omuntu, Setaani amubuzaabuza n'amulaga ebirungi bye yakola, n'amulaga ebibi ebimu bye yaleka, n'amulaga abantu abamusinga okuba aboonoonyi, okukkakkana nga takyakkiriza nti mwonoonyi, oba ne bw'abikkiriza n'atabikkiriza 100 ku 100. Naye mu nnaku ezijja mu maaso Setaani alikola mulimu ki? Alirumiriza abantu bonna nga abayimiridde ku mukono gwa ddyo ng'amanyi nti ekiseera eky'ekisa kiwedde. Olwaliro Setaani tayagaliza muntu kwetawaanya, kubanga amanyi nti singa omuntu amanya ebibi bye ayinza okudduka, kubanga ekisa kikyaliwo. Naye waliwo ekintu kimu Setaani ky'alinze, alinda Yesu ave ku ntebe y'ekisa bw'ati alyoke abagambe nti mwangu weerabe.